Nkwaniriza ko gwe wenna akyajekomiddeko ensi Uganda anti munnange kuno kwe kwaffe tukyali mu katabo kaffe Basajja Mivule akawandiikibwa Solomon Ike Mpalanyi era ng'olunaku lwaleero tutuuse ku mutwe gwaffe ogugamba nti Kakyaama Mamera. Munnange Mivule nga suuse yalwawo okusalika ku kyalo era ebiseera ebisinga yabimala ne kitaawe nga bakola mu nnimiro ko n'emirimu emirala. Ddiba yabuulirira nnyo mutabani we n'okumunenya olw'ebintu ebibi bye yakolanga kyokka ebyo byonna we baabimubuuliriranga we yabirekanga. Ddiba oluvannyuma yayagala nnyo mutabani we abe muntu mulamu era ow'omugaso mu nsi, kyokka ekyo yali takyayinza kukituukako kubanga yali awaganyadde bulala anti nga Kakyaama Mamera. Ddiba yafumiitiriza ebintu nkumu nnyo naye nga buli kyalowooza tekikyamuyamba. Oluvannyuma kwe kujjirwa ekirowoozo eky'okwambaza mutabani we n'okumuwa buli kalungi konna omwana ke yali yeetaaga, nga Ddiba asuubizza nti ekyo osanga kyandiyamba omwana we n'atereera. Naye omukulu gye yakoma okusaasaanya ensimbi n'omulenzi gye yakoma okufuuka omusege, engoye eza buli kika kitaawe ze yamuguliranga zaamuyamba nnyo okweraga n'okuba omulenzi asinga amalala ku kyalo ky'ewaabwe. Mu kiseera ekyo abawala ab'ekigero kye ku kyalo okwo n'ebirala ebiriraanyeewo baali bangi bwe batyo, yavanga erudda n'alaga erudda nga buli wazza eriiso alina gw'alabako. Abaana abawala kye baakulira kasita omuvubuka yeeraganga abassaako omwoyo mu ntunula naye okusinga mu njogera wamma ggwe nabo ne beesobolayo. Mivule okwo ye yali omuvubuka alabibwako ku kyalo ate nga n'ensimbi alina. Buli muwala yasalanga amagezi agamusobozesa okutuukirira Mivule waakiri era abeeko ne kyayogera naye. Abamu baamutoneranga ebintu naddala ebiriibwa ng'ebinyeebwa, abamu ne bamutoneranga n'omubisi, omwenge, ennaanansi. Leero nga buli omu bwe yalabanga abaalina ttalanta y'okuyimba abo ne bakola gwa kuyimba buyimbi. Obunyuunyuntuvu mwe baawaaniranga Mivule n'okutambula n'atambulanga ng'akyamiridde oludda oluusi n'awenyeggera namu ng'omulema. Amannya ge baamutuumanga mu kiseera ekyo singa gaamukalako gonna kyandibadde kitalo. Abaana awala baasooka ne bamuyita mwogeza ddembe olw'okubanga bwe yabanga ayogera nabo ng'ayogeza ssimbo n'okwegonza eby'ekitalo. Bwe baalisalangako olwo ne bamuyita mwogeza. Eryo lyamala kaseera buseera ne lizikirira ne bamweyitira nga mwambala mpanvu. Erinnya eryo lyamutuuka kubanga mu kiseera ekyo nga tava mu mpale empanvu n'amasaati ag'emikono emiwanvu ge yasibiranga mu biseke bulijjo, n'eryo okuliyimpawazaako okutuukana n'omulembe nga ye mwambala. Mivule teyalwa n'agula ettaayi gye yasibanga buli kawungeezi ng'abadde aliko w'agenda. Yagisibanga ng'agenda ku mbaga era ne mu kwabya ennyimbe ate n'agiteekangamu lwe yabanga agenzeeko mu ssinzizo okwebaza omutonzi. Abawala olwalaba ekyo nga batandika kumweyitira musibattaayi okusalako amangu nga ye musiba. Baabavubuka banne be yasanyusanga nabo mu bifo omwatundirwanga ebiriibwa n'ebinywebwa baali baamukazaako lya manooti kubanga yabeeranga n'akavangata k'ensimbi ez'empapula kwe yatoolanga okusasula bye baabanga baweerezza mukama waffe lubuto. Mivule yalinanga eŋŋombo ye ey'okuddamu banne nga babadde bamwebazizza olw'okubagulira ebintu nti temwebaza nze bannange wabula ensimbi yeekoze ebyo. Eŋŋombo yagikozesa akaseera katono nga batandika kumuyita nsimbi, kyokka eryo teryakala. Mivule yafubira ddala okwegulira ebyambalo ebirungi na buli kalungi konna akaasanyusanga abalabi. Lumu yali atudde ku kabaawo ku kifugi ky'edduuka emukono, baasi eyali eva ejjinja ng'eraga e Kampala n'eyimirira awo kumpi ne we yali. Amangu ago ne muvaamu omuvubuka Mivule gwe yeegomba ennyo olw'ennyambala ye. Omuvubuka yali ayambadde engatto za malaki myufu, ali mu mpale empanvu ya mwoto n'essaati ya bbululu, okwo ng'asuddeko esweta eya
kitakataka ey'emikono emimpi, asibye ettaayi emmyufu ng'alina ne gaalubindi ku maaso n'essaawa etemagana ku mukono ng'akubye n'oluguudo mu mutwe. Omuvubuka yamala akaseera katono nnyo ebweru n'adda mu bbaasi. Kyokka Mivule yali amwekaliriza nnyo waayita bbiri. Mivule n'alaga mu Kampala. Yagenda okudda ng'amaze okwegulira kamera, aguze gaalubindi ne sweta eya bbululu n'essaawa ey'oku mukono. Kasita yamanyanga nti kifo gundi waliyo embaga ng'ayambala ng'atonnya mooli nga kamera ye emudda enkwawa ng'assa gaalubindi ku maaso ng'abyolera. Omuvubuka kyazirenga kulaba ku bagole nkugambye ne yeetala n'akirako akataayi ku nswa. Yagenda nga nadda mu maaso n'apasula akapeesa n'addako emabega katono n'afukamizaako okugulu kumu. Awo nawo n'alasa n'abasemberera okumpi ne yeewetako katono n'anasula akantu ke. Mivule ku bagole yeefuula bereje kubanga abagole bwe baaba nga abangi firimu ekwata ebifaananyi n'emuggwako nga tekimuwemula kumala ganasula bunasuzi nga talina kyakwasa kyokka ng'asemberedde abagole era n'abantu abazze ku mbaga nga bamulabye nga bwakuba ebifaananyi. Mu birungi nga bwe mutabulamu bibi, lumu Mivule yali yeekeja anoonya ebbanga eddungi w'ayinza okumalira obulungi abagole mu kamera ye. Bwe yagenda dda ekyennyumannyuma yagenda okwejjuukiriza ng'ebbibiro kwe yali alimazeeko yeefuula bwefuuzi n'ayiringita okugenda okukkakana obulungi ati ng'ali wansi mu lusalosalo ebbibiro gye lyakomanga. Yagenda okusituka okwekebera nga takyafaananika. Gaalubindi ze zaatise, kamera ye eyatise akalawuli. Bwe yeekwatako mu nviiri okulaba oba oluguudo lukyali bulungi, musajja wattu kyamubuukako anti enviiri zonna ku mutwe zaali zijagaladde bujagalazi ng'ebyoya by'ekivu. Mivule bwe yalaba okutunula gye yali avudde amala ayiringite ng'entengo ng'abantu bavudde ku mugole batunuulira ye okulaba gy'akomye. Bwe yasituka yadduka misinde yogayoga waabwe. Mivule yakolanga ebintu bingi nnyo okweraga. Bwe yagendanga ku mbaga ekiro olubeerera yeesimbanga bwesimbi ng'omuti gw'essimu nga tayagala bukindo mu ngoye ze bwefunyeefunye ng'atudde. Yayagalanga nnyo okuyimirira okumpi n'ettaala ennene ezipikibwa buli muntu asobole okumulaba era awo bwe yanyweranga sigala kaali oluusi ne sooda bwe yabanga waali. Mu kiseera ekyo omulenzi we yasalirawo okuva mu kyalo agendeko ku kibuga e Kampala abeereko eyo ne ssengaawe ne ku mulundi ogwo diba teyeekunya ng'awa mutabani we ensimbi kyokka ne yeerabira nti ssekawuka kaali kakulumye. Ddala kituufu ssekawuka kaali kakulumye bw'okalaba okayita wala. Ebyo n'ebisingako awo katubiddire mu kitundu ekinaddako. Kabannamusoke kanzira ekyaggwe nateera tuddingane ku mulundi ogunaddako n'akatabo kaffe Basajja Mivule anti munnange si Buganda kono kwe kwaffe.